Omukulembeze wa Uganda Generali Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa eranga yenyini ntebe w'ekibiina ky'NRM ekiri mu buyinza alagidde abakulembeze b'ekibiina kino etteeso bejjemu enjawukana zaabweze emabega ng'agamba nti zandiviirako ekibiina kyabwe okuwangulwa mu kalulu akabindabinda ak'okujjuza ekifo ky'omubaka Palamenti wa Soroti East akagenda okubaawo ku lwokuna lwa ssabbiiti eno gye tulimu. Mu mawulire gaffe olunaku lw'eggulo twakulaze obutakkaanya obw'amaanyi obuli mu bakulembeze b'ekibiina ky'NRM naddala wakati wa Kapiteeni George Mike Mukula n'omumyuka wa Pulezidenti Meja Eperu Rose Jessica Alupo nga buli omu alina ttiimu eyiye enoonyeza ow'NRM akalulu era nga kyaviiriddeko abaagizi b'ekibiina okwetemamu. Ensondera zaategeezezza laadiyo ya Kabaka eno kyabbasa ensajja nti enjawukana mu bakulembeze zaabadde ziviiriddeko n'abamu ku bawagizi ab'ekibiina ky'NRM okusalawo bo bawagire wa FDC mu kalulu kano ng'engeri y'okwoleka obunyiikavu bwabwe ku bigenda mu maaso ebyajja ttungatunga ng'emiwalume egyajja ne kadde. Ensonda zitegezeza CBS nti President Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa yasinkanyemu abanene abe NRM etteeso nga amaze okunoonyeza owe NRM Habati aliko okulo akalulu yalagidde enjawukana zitekebwe ebbali era buli muntu akolenga obuvunaanyizibwa bwe bwe bulambika mu mateeka okwewala okufiiriza ekibiina kyabwe kino mu kalulu kano. Amyuka nyini ntebe we NRM atwala obuvanjwa bwa Uganda Kapiteeni George Mike Mukula ategezeza CBS nti President Museveni yabalagidde bakolerere obuwanguzi bw'omuntu waabwe mu kifo ky'okudda mu kunene ngana ng'obwana bw'enjala. Pate n'eggwanga esinga omuntu kinomu okulabira ddala nti nno sigala nga kino bwegasi kubanga enjawukana esinze okwonoona enkola ya National Resistance Movement mu ggwanga. Fena tusamba mugolemu era tewali enjawukana kwegamba enjawukana maka n'ebintu webanga weruwo ekintu kyonna naye esala byo ekintu kyonna esobola otwawula naye kyetwagala kaakati ogenda mu maaso era buli omu twegasse nga omuganda bwagamba agala awamu bigaluma ennyama tuli muntu omu okulabira ddala nti no twagala right honorable call awangula okulonda kuno. Ye munnakibiina kya FDC avuganya mu kalulu kano Moses Satani agamba nti bagudde mu lukwe lw'ekibiina ky'NRM okutwala obuwanguzi bwabwe naye n'agamba nti nabo bataddewo ttiimu egenda okutangira bino byonna ebikolebwa mu ngeri y'atakulekera naawe tomulekera ennyanja ekuttoomira. Baze tukiggala olwaleero bamanyi ensonga etuleese abalonzi bamanyi nti bampa akalulu era nawangula balinga abali bagamba nti temwategeera kulonda kwemwakola muddemu bupya wakakafu bagenda kiddamu okikola nga bakikola biri abiri mugumu ate kuluno baagala kikola na maanyi twategedde saini zaabwe ze baagala okozesa ku polling stations intelligence yaffe erikolera behind the enemy line meeting ze batuulamu bakukuta bapulaninga. Ye amyuka President wa FDC atwala ekitundu kya Buganda omuloodi meya wa Kampala Haji Salongo Erias Lukwago nga naye kaakano agumbye Soroti agamba nti baaleese abanene ab'enjawulo n'obukodyo obutali bumu okulaba nga bataakiriza obuwanguzi bwe baafuna mu 2021. Bano bakoze ekisoboka kyonna okulaba nga baagala okukabba kuba tumanyi bulungi nnyo nti enteekateeka zaabwolezi ziba zaakubba kalulu naye naffe tuli wano ku ground tuwasembulinze ttiimu zaffe tuteeseteese enteekateeka tugenda kubanganga. Batadde eno mukyala Nabbanja prime minister ali eno akola buli kimu bali eno bakola buli kimu kyonna ekisoboka okugezaako okutiisatiisa okugezaako okugulirira abalonzi okugezaako okuteekawo embeera eteekawo obunkenke mu kitundu naye naffe tuli bamalirivu tukoze enteekateeka zonna okulaba nti obululu amaanyi g'abantu ge gaba gasalawo obuyinza bw'abantu bwe buba basalawo so ekyo tuli redde okukirwanirira. Katikkiro wa Buganda ow'ekitiibwa Kyazi Peter Mayiga akubirizza abantu basaabasajja okunyweza obuntu bulamu mu buli kye bakola n'okujjukira nti bulijjo omwogeza bbogga ensawo ye aligyambalira. Bino Katikkiro Mayiga abyogedde yeetabye mu mmisa ey'okwebaza Omukama olw'obulamu obwabadde Ssaabakristo wa Kereziya eya St Francis Xavier Bweya eyafudde nga ye Joseph Kanaaba ng'ono mutabani w'Omutaka Kayita Makaabugo omukulu w'ekika eky'Envubu. Ennaku zino tuyina ekizibu ky'amaanyi abantu abataliimu nsa baatuuka ku mwanjo oluusi obasanga n'emumasinzizo muno abalala babeera eyo nayona gye mubeera abataliimu nsa be basooka okuwa ebifo
mumbaga, mungiko zebi aru, abantu batasobola kugasa nsi. Era enjogera yajja wano, kubasa ngomu hali munsanga inabi ye kula kula waka, ye Uganda kwetu. Abamu enyeleketa na ye, nga ye kolo usolo, nga abamu kubila mungalo. Ne, echo tu ino kuchigana, kubanga obuntu bulamu, we musingi kwe tuwe taga munsebo, kwa abantu kwa wano Joseph Kanaba. Era obuntu bulamu kute koku wangu la, echama zimensizo na zibamu abantu batali munsa. Abama nye biafayo, tebayi nache bayambansi, webayi ambirwa, nabafunye ya abantu abali mwensa. Katikiro mungeri yemu yebazizza nnyo omufuka akano Kanaba olw'obuweereza obulungi bw'abadde nabwo eri Buganda ne Uganda mu kisaawe eky'ebyemirimu n'okujjumbira enteekateekeeza ebyenkulaakulana mu ngeri ya Ssemutego Tegulwala Mugongo nga kye baagutuma tegunnakikwata. Bwana mukulu w'ekigee kya St. Padre Pio Kabula Muliro Reverend Father Remigius Kasibante nga yakulembeddemu misa atenderezza nnyo omufuka Kanaba olw'okuweereza Katonda we mu mazima n'obwenkanya. Tetuli wano ntitukunguba genyo wabula tuli mukwebaza Katonda olw'okumutuwa kubanga aweereza mu bwesimbu mu bwenkanya mu butuufu mu kukkiriza mu mbeera zonna ez'obulamu fenna atulekedde obuvunaanyizibwa obunene ddala obw'okutuukiriza ebirooto bye byabadde alina oba bye tubadde tutambuliza awamu ng'abakkiriza nga abantu be yonna gye tubadde tumusisinkana mu ngeri ez'enjawulo tumusabire omukama w'ekiwumiro eky'emirembe. Fibi Kanaba nga yenna mwandu atendereza bba olw'omukwano gw'abadde nagwo eri obwakabaka n'ensi ye. Akakiiko akavunaanyizibwa ku by'obutebenkevu bw'ensi eno aka National Security Committee kali mu kusattira olw'ebikolwa eby'obulumbaganyi ku basirikale wamu n'ab'ebitongole ebikuumaddembe nga byeyongedde wakati nga gavumenti ezeeyongera ssente zeeteeka mu mbalirira y'ensi eno okunyweza ebyokwerinda bya Uganda. Bino we bijjidde nga poliisi wamu n'ebitongole by'ebyokwerinda ebirala nga bali mu kunoonyereza ku bulumbaganyi obwakoleddwa ku basirikale ba poliisi ey'oku nguudo eruwero olunaku lw'eggulo nga mwafiriddemu omusirikale wa poliisi n'omulala n'alumizibwa ng'obulumbaganyi buno bwakoleddwa misana ttuku. Minisita w'ensonga ez'omunda Meeja Jenerali Kayindo Tafiire ategeezezza CBS nti ayise olutuulo olwa National Security Council olw'amangu okwetegereza ebyabaddewo eruwero oluvannyuma lw'okufuna alipoota eyeewuunyisa ku ngeri obulumbaganyi buno gye bwakoleddwamu ng'abasirikale ba poliisi baabadde n'emmundu kyokka ne batazikozesa. Baba di reporter, ni jangan turun mampu berasa begudu nasional security kelabu reporter itu yang gera. Kuang kita cuza cuza. Abah tu ni jambi awak cuma baca baca begudu. Baba di uci. Sekarang baba di uba dah. Nagri baca sikit, nagri baca begudu baca dah. Pay FFU. Kaji warga baca tu ni jambi awak ziri baca cuma. Kaji warga ni soket baca baba di uci. Sisha sisha gezi ba sotoleo ke tuawe raka gule explanation mwa ba gezi ya na ufumo ba kwa watu baba dini mbundu ate wali baba dini jambia baba dini uchi baba dini uta uvulanga jambu baba furuse uudu uwa kumano kati wala matengende kwanga ame mbundu baba dini wavini aka soke tukune naka gundi jimge tutoi za agamara gatewe kasoke fune umkakafu fune rupon sonda ate ye omubaka wa president mu district ya Eruwero Richard Bwabye alagidde abasirikale ku nguudo wonna mu district babeere bulindaala n'okukakasa nti emmundu zaabwe neetegefu okwanganga abalumbaganyi akadde konna. Raba ebyokwerinda tugezezaako okunoonya abantu abo n'ejjo we bazibidde nga tetunabafa. Right now ab'ebyokwerinda batudde bongera okutema empenda wano mu ngeri gyetugenda okunywezaamu ebyokwerinda mu disi naye ate era n'okunoonya abo abakoze ekikolwa ekyo. Alati n'ensi ekyo kyekibadde kibulamu ejjo twaba briefing babeera alati babironkete emmundu zaabwe zibeere ready just in case of anything aba agikozesa okuyitaasa. So alati n'ensi tujongeddemu nnyo ebyokwerinda babadde nabyo nga abaali baaligezaako kati alati n'ensi eyo tetugenze twongera. Ye nyini ntebe wa district ya Eruwero Elasto Kibirango asabye bannaluwero babeere bulindaala wamu n'okwetegereza abantu abapya mu bitundu n'okukolera wamu n'ab'ebyokwerinda. Kulumba tuba bamukwata mmundu
kila bikanga kigenzo wala somo luwero njagalo kubido mwuranga bana luwero mwenaje tuli tulatunulila abantu abo dalaba inzo kubanga siba mchitundu abagenyi dame kuchitu walanga kuchivu samasu katingo labi omuntu atambula fena fena tuberenga tukuma tene bana naba kuma dembe na botu bati tuagari baverevuli indala mwakati omuntu okujani okulumbowe mundu kitegeza nafa utubira mwono kulegeza wabira kuroad broker angeyo chikweta agiso wabire wachili bali denga wa destini mwono mkwata mwono nenda nchilaba atino chari bade chavu nanyi zibabu wango jize kuma batu wa fikingabu hatu ule mekuimi za kumpina vawo wabire kwa wachili walimu kasi kakane vyo kweli ndabiongedo kunyweze wa kubulichitewe cha polisi abasirikale kwa baku ngani roo kufune vila girovuli kumacha okweto olola Uganda yonna china jukiru antisabiti ya wede polisi ya ise vila giro kubantu abagalo kube mundu kube vyo kweli nda omuli naba kumi ba security abasirikale ba polisi wa muna ama je abagalo kuwabula ba security olivanyalo kufuna maulile agechi kesi agala ganti abazigubanji bate kateka okubata izanga kukubu no kubanya gago emundu naenga oluvanyaro okufuna maulire gana agobula baino okulabanga bewala okuwaba abasecurity emundu batambuzenge ebigere genda ku mirimo gyabwe abantu abo nga batambula kinnomu babera mu bulabe bwa manyi esawa yonna basobola batayiza ne bali okababanyaga ke emundu so ekiragiro kyafulumye eriba RPC ne ba DPC okulaba nti abasecurity abasangibwa nga batambula kinnomu nga tebaine emundu munde ino kubajibwako manya obuvuno obuddo obwe dembelyo tonyigirizibwa dembelyo eriyo bwebange dembelya kutusibwako cortez multi freshener ha nzijukira mutabani wange banenga bamuye ya nyondo okunya akamwa naye ne bandagirira eddagala erinzo okumuvumula ye cortez multi freshener boboli nacho olidde oba kyonywedde nga tekiwunyisa bulungi kamwa fuyira mu cortez multi freshener kawunye bulungi olunaku lwonna asangibwa mu supermarket ne pharmacy zonna era yakakasibwa National Drug Authority. Cortez mouth freshener. Ngabali wamu ne Sahara mchuzi mixi. Akanzali akazitoye mfazo. Nezifuno buwomi obusukurumu. Sako Sahara tangawizi tea. Amajani agawa chaiwe dekende. Na yena afuno buwomi obutagambika. Biaka kasiwa UNBS. Ngabili maduka gona. Kimenya mateeka omuntu yenno okulinnyirira eddembe ly'omwana mu mbeera ey'okumulumya oba okuwebula ekitiibwa kye nga munnamateeka Jackson Musoke bw'annyonnyola. Mateeka ga Uganda teeka erifuga abaana gyaliyita Children's Act kawaayiro namba 3 kaleeta welfare principle y'embeera omwana gy'alina okukuzibwamu obulungi mu mbeera ennungi nga tabonyaabonyezeddwa nga tayisiddwa mu bintu bibi. Omwana mateeka ga Uganda tumudefininga okuva ku mwaka 0 paka ku myaka 17 ne miezi 11 so ekintu kyonna kyonna mateeka ga Uganda ekisobola okukolebwa nga kiswaza omwana obanga kimulumya omuntu yenna obojja kusibwa wansi wa mateeka ga Uganda. Minista wa Kampala Hajati Nabengo Minsa Kabanda alagidde enteekateeka ya Parish Development Model mu Kampala eddemu yeetegereza oluvannyuma lw'okufuna okwemulugunya ku vulugu abadde yeetobeseemu naddala mu kuwandiisa abantu abalina okugifunamu. Minister Nabengo Minsa Kabanda agamba nti anaku nti abantu bangi bakyalemeddwa okutegeera enkola ya Parish Development Model engeri gy'egenda okutambula mu Kampala. Njagala okubuulira ensimbi sinaba kufuna obuzibu bwonna mu Kampala District kuva mu Wakiso okuggyako okugamba abantu nti bongere okwetegeza bali ddala ng'abantu baawandiika be batuufu kubanga abantu balina complaints buli omu ate kino ate kino naye abantu bategeera kategori ki ze twakola ki ze twayogerako abantu bagenda okufuna mu Parish Model biva vetugamba abali abatalina kibatali kibakiba kanna kati myaka tune nnyo niyo izo okusanga no boda boda daga bananga njagala kwera mu Parish Model carpenter njagala kwera mu Parish Model wataka njagala kwera mu Parish Model bonga baga bafisitwafu so kati nga bwe balita comprehensive zo magati katuddemu tukebere tulabe abadala oli mutuufu okubanga ofuna batofuna. Mungeri ye mwajati na Bengo Minsa Kabanda agamba nti engeri enkola eno gyeri ennyo mu byobulimi n'obulunzi ate nga Kampala erimu abantu bangi abatali mu ebyo basazeewo basooke baddemu bagyetegereze. Y'omukwanaganya w'abategesi b'ebivulu ne bannabitone Tone Sempijja awanjagidde gavumenti ekozese bannabitone nga bayita mu nnyimba n'emizannyo babunyise enkola eno abantu basobole okugitegeera. Aba Parish Development Model mweyambisa abayimbi bano kubanga abantu tibamanyi development model fo abantu wali ku ground abantu abamu balinzi bamyo batwalira buwala bu model abalenzi besunze haba bagenda tuletira bu model kumuluka
tulina okusomesa abantu bano obabuulira kiki ekigenda okufa mu parish development model nga bayita mu nnyimba. Era Saabaminisita, buli w'otambula wonna, buli w'ogenda okugenda, teekawo ka bajeti ko nga bano abayimbi bajja ne bayimba. Omubaka wa gavumenti mu kibuga Masaka ayingidde mu nsonga za ambasada Dani Mayanja Sozi eyawambye ettaka e Samaria kako mu division ya Nyendo Mukungwe n'aleeta abajaasi abejjeri kuuma pulezidenti abali mu kusiba sseŋŋenge ku ttaka lino wamu n'okusengulawo abatuuze abasukka mu 30. Amyuka omubaka wa pulezidenti mu kibuga Masaka atwala division ya Nyendo Mukungwe n'ava masitula yeetondedde abatuuze bonna ababadde ku ttaka lino abaagobeddwako mu ngeri y'okutubatulugunya n'agamba nti Ambasada Sozi Mayanja yeyambisizza omukisa nga bonna mu yafeesi ya RCC tebaliimu bali kyankwanzi n'ayiwako amagene gakola effujjo eritayogerekeka ku bantu. RCC Nava Masitula agambye nti tewali agenda kugobwa ku ttaka lino erikaayanirwa ab'amaka g'omugenzi Ddumba era yeewuunyizza omuntu amanyi obulungi amateeka ate okugamenya naddala nga bino byakoleddwa nga waliwo ekiragiro kya kkooti omukulu kyasazeewo okutunuulira kyamulinga Salambu alya Nsenke. Kulwama kago mugenzi Ddumba nifa na mkwaya Ddumba agambye nti okuva mu myaka egy'enkaaga bakadde baabwe babadde ku ttaka lino naye nga kyabe unyisiza ate jjo ly'abalamu Ambasada Sozi Mayanja okubalagira okulya mukanga agamba nti lire bwoya omwoyo ne guba tintimiranga akanyonyi akakwate mu ngalo. Abatuuze abagobaganyizibwanga bakulembeddwa mu Master Jingo Ronald bagambye nti ettaka lino baliruddeko era baalizimbako dde ennyumba zaabwe ne basaba gavumenti ya President Yoweri Museveni ekome ku bantu bano wamu n'okujja amagye ku ttaka lino kubanga baabalaalisedda nti n'ennyumba zaabwe bagenda kuzikoonawo. Sekamwa poliisi mu kitundu kino Muhammad Nsubuga yeewuunyizza ekyakoleddwa ng'ate omuntu eyakikoze amanyi nti waliwo ekiragiro kkooti kye yawa obutabaako kintu kyonna kikolerwa ku ttaka eryo okutuusa ng'omusango ogwawaabwa gugonjoddwa. CBS tesobodde okufuna Ambasada Dani Mayanja Soza ayogerwako kubanga tutegeeze nti ali mitala wa Mayanja kyokka baba yambi be bagamba nti ettaka lino mukama waabwe alirinako ekyapa. Ng'omukulembeze w'ekibiina ekya Democratic Party Norbert Mao ateekateeka okulayiranga minisita owa ssemateeka mu gavumenti ekibiina kye gye kiwakanya olunaku olw'enkya okusika omuguwa kweyongedde mu kibiina ekya DP oluvannyuma lwa munnamateeka w'ekibiina kino Erias Luyimba Zinalukoola okulagira bammemba ab'ekibiina kino bakome okwerangirira ku bukulembeze bw'ekibiina kino kubanga kino kyongera kutabulatabula bawagizi ba kibiina. Bannamateeka ba DP nga bakulembeddwa mu ono Luyimba Zinalukoola bagamba nti ekyabannakibiina ate okwegabira ebifo mu nkola eringa ey'okuwamba obuwambi kikyamu ddala era kikosa ekibiina mu kadde nga kano kubanga ate ne be bawakanya baba wakanya lwa kuwamba nga buyinza. Abo saagala kubamalirako budde kubanga Democratic Party si yakirwanire abo abaagala okwewa ebifo batujja kumulaba ogaita maje njimboveri noja nuwamba ababade bako, bafuga sibwe chilisinga kwe wangamia constitution yechivi na weri erambi kabutia omukulembeze bwafuka ngabatu avude mchivina na wezi teo yeji nogo vererua tujukira matikira ga Kabaka agomulundi ogwabiri mu omwenda katwejukanye obumuku bubaka bw'omutanda eri abantu. Saabasajja Kabaka azza alambika abantu be ku ky'okuba abavumu. Tulina okuba abavumu n'obutasirikira ebyo ebinyigiriza abantu baffe n'ebitundu byaffe. Ekyo ndowooza kankiddemu. Tulina okuba abavumu n'obutasirikira ebyo ebinyigiriza abantu baffe n'ebitundu byaffe. Guno omulimu gwaffe ffenna. Obwo bwe bumu ku bubaka bwa Abeni mu kujjukira amatikkira ge ag'omulundi ogwa 29 agundegunde Ayi Ssaabasajja.
amawulire gebye mizanyo mu mawulire gafaga cha basafama nakutusi wako modernity amajana agali mwedekende omuli agachi subi tangawizi ne vanilla wanywe de kachai ka modernity akawom gasange maduka ne supermarket zona modernity your best choice gabali wamu ne pichipichi TVS HLX 6125 katino jeune okuva mu yuvrage ebanda. Timu ya Uganda yomupira ogwebigere ya Uganda Cranes etandise okutendekebwa okwetegekera empaka ezokusunsulamu ensi ezinakiika mu mpaka za Chani ezigenda okubeera mu Algeria mu January w'omwaka ogujja. Timu eno enkambi ejikubye Cranes Paradise ekisasi era okutendekebwa kuli ku somero ya Kampala Quality Primary School mu mutendesi Micho Seredovic yayise timu ya bazanyano okweteekateeka. Uganda mpaka zinaegenda kuzanya no muwanguzi wakati wa Somalia ne Tanzania nga 27 ogwomunana ate baddingane nga 3 ogwomwenda era omuwanguzi yesogge buterevu empaka ezakamalirizo mu Algeria. Uganda erwana okukiika mu mpaka za Chani omulundi ogw'omukaaga nga yasooka kukiikayo mu 2011 neddayo mu 2014 neddayo 2016 neddayo 2018 ne mu 2022. Mukatundu kuno kwe kwaffe nenoneza ffe eza wano. Bakabaka abaddirira Kabaka Kintu be bakkiriza Kabanda omwana omubereberye owa Gunju Kasirye okubakubiranga engoma kye babona kitaawe Gunju gye yamuwa okukuuma era Kabanda erinnya lye ne likyuka n'atuumibwa erinnya Kimoomera. Engoma kye babona Kabaka Kintu gye yajja naye Buganda yawangaala nnyo ng'ababi baajyokya jjuuzi wano ku mulembe gwa Ssekabaka Mwanga II ng'ababi baajyokera mu ntalo z'eddiini ezaaliwo wano mu Buganda ng'akakodya ak'omuzungu okwongera okutematema mu Baganda. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 26 omwezi ogw'omusanvu ogwa Kasambula omwaka ogw'2022. Bwe lwali bwe luti mu 1985 gy'emyaka 37 egiyise obutakkaanya bwalinnya enkandaggo wakati w'abakyoli n'abalango abaali mu magye nga ab'amatulu 42 baali bakaayanira kuba na buyinza obunovu mu magye ga Uganda. Baziliyo Olala Okero yakulemberamu okujemesa abajasi ekitugumu era ne bava mu nkambi ne batambula nga boolekera ekibuga Gulunga n'oluvannyuma abajasi mu nkambi endala nabo baatandika okwekyanga ngololo kitegeerekeka nti waliwo ekitaali kituufu. Enkera Brigade ya Baziliyo Olala Okero ne Meja Generali Tito Okero Lutwa baalangirira ku ssaawa nga 6 ez'ettuntu nti gavumenti ya President Milton Obote baali bagivuunise okusobola okutereeza ebyo byonna ebyali bisobye. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsday Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu 0702-699-337. Omufuzi wa Tunisia President Kais Saied wawulirira bino nga akamirwa binatamanyirwa awangudde akalulu k'ekikungu akaakubiddwa okumwongera obuyinza mu kiti kye nga President nga kinoganya nti omuzira mwana gwange oguyimba okuluma n'okutaagula. Abawagizi ba President Kais Saied 10-10 beeyiye ku nguudo okujaganya ebiva mu kubala obululu bwe biraze nti ng'obululu obusinga obungi bumaze okubalibwa oludda oluwagira okwongera President obuyinza luleebya n'ebitundu 9-10. Wabula okutwalira wamu akalulu k'ekikungo kano bannansi ba Tunisia baakazize nga baaketabyemu bali ebitundu 27 ku 10 ku balonzi bonna nga bannansi ebyokulonda baabitunuulidde kizimuzimu omugole kyatunuulira ettooke etto. Akalulu k'ekikungo kano kanyweza obuyinza obwa President Saied bwe yawamba omwaka oguyise bwe yeetuminkiriza n'agoba Paalamenti n'oluvannyuma n'asattulula gavumenti ne yeetumako obuyinza bwonna obuddukanya ensi eya Tunisia. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gaganu. Mumawulira agebya science abakugu bazudde ekireetera abantu abamu okutya ekisukkiridde saaka abalala okubanga tebatya n'embeera ekanga ennyo ye agitambaala bakizudde nti okutya buba kiba mu bwongo bwa muntu bwe busalawo woogwa.
abayivu abaso kila mubikuwa tebia chiso chambuzi kabaka ambulire nsozi rubaga okuno nyelezo kwa luno wako lede kutuni university mu America ne batunulire mbele zitisa nga okulumbi wababi ensole nkambwe n'ebirala. Ababangu fubachizudde nti ebirungo bya noladula na nini bibiwese buo buongo bibivu nanyizi wakukutianga mubantu waba mbiwese wa mubunji nebava ne mukutia nebafuka batitizi nga kachibechi enje achitia tainza kuchita. Abado musale mkunonyeleza kwa luno mgezi Professor Jeffrey Tasker agambi enti waluwa abantu ngobongo bwabwe ebirungo bya okutianga babiwesa mubutono nyo nga bebobo ulilanti femitima jaka luba nebweba mpologoma alumba numbe waulida akabi ye waagende raddala ya denga abasinga bali mukuddukawo bannaffe amawulira agessaawo eno kanga malirize mu bufunze. Omukulembeze wa Uganda General Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwa ngera yennyini ntebe w'ekibiina ky'NRM ekiri mu buyinza alagidde abakulembeze b'NRM eteso nti bajjewe njawuka naza abweze mabega bazisibe ku mpaji ng'agamba nti ziyinza okubaviirako ekibiina kyabwe okukiwangula mu kalulu akabindabinda akagenda okubaawo okuwoosa enkya ku lwokuna okujjuza ekifo ky'omubaka wa Paalamenti owa Soroti East. Akakiiko k'ebyobutebenkevu by'enseena aka National Security Council kali mu kusattira olw'ebikolo eby'obulumbaganyi ku basirikale n'ebitongole by'ebyokwerinda ebyeyongedde ng'ate gavumenti ezeeyongera ensimbi zeeteeka mu mbalirira y'enseeno okunyweza ebyokwerinda bya Uganda. Katikkiro w'ekitiibwa Charles Peter Mayiga akubirizza abantu b'omutanda banyweze obuntu bulamu mu buli kimu kye bakola. Munnamateeka w'ekibiina ekya Democratic Party Erias Luyimbazi na Lukola alagidde bammemba ab'ekibiina kino bakomo okwerangirira ku bukulembeze bw'ekibiina kino ng'agamba nti obukulembeze bwa DPC bwakirwanire era si bwa kuwamba buwambi na kwerangirira amateeka galambika bulungi nga kye kibaawula ku balala be balwanyisa mu by'obufuzi. Omufuzi wa Tunisia President Kais Saied waulirira bino nga akamirwa binatamanyirwa awangudde akaluka ekikunga akakubiddwa okumwongera obuyinza mu kitiiki nga President akawangudde n'ebitundu 9 ku buli 10 naye nga ate abalonzi bakazize abalonze biri ebitundu 27 byokka ku 10 ku balonzi bonna bannaffe amawulire agessaawo eno bwegatyo bwegagenze tova ku ladiyo ey'obujjajja.